Ekizibu ky'olina si kye kizibu. Wabula akireese si kye kizibu. Ne gye kiva si kye kizibu. Naye ggwe gwe kituuseeko akifunye, akiyitamu, akirimu, engeri gy'okikwatamu kye kizibu. Bw'okikwata mu positive way era kigwa mu positive way. Bw'okikwata negatively era kijja kutambulira mu negative way. Gezaako okulaba nga bw'oba ofunye ekizibu okikwasaganya mu nsonga mu ngeri eri positive. Leka ekizibu ky'ofunye kireme kufuga, kireme kukontrolinga, kireme kuvuga kutwala ku wrong direction. Bw'ofuna ekizibu sooka okakkane, sooka ofumiitirize, ate ddukira maaso ga Katonda. Kubanga ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna atayina kisobola kumulema. Bw'ofuna ekizibu sooka otuule obuuze Katonda, Mukama kino kizze nkiyiseemu ntya? Ne bw'onoofuna ekizibu n'ogenda n'obuulira abantu 10 tebagenda kuyamba. Katonda yekka yayamba omuntu okuyita mu kizibu.